Omwana mutuuze, atumanyi, atutegeera. Pasita tetusobola mukubira na ssimu, fe tetumanyi na ssimu ye. Isima n'omwana omuto ayonka lwakuba nti aba muto, naye alina essimu ye. Isima niwamukubira ku 9 ogw'ekiro, Isima atuuka. Ipasita mutuuze wa Canada na Kenya, si wakuno. Munakenya abeera na Canada, si wakuno. Kale tusaba batuleke n'abantu b'oku kyalo. Kale tusaba kyekyo, obwo bwe bulumi bwe tulina, kyekintu ekitutawaanya nti twagala tulonde omwana w'oku kyalo gwe tumanyi, gwe tutegeera. Tetuli ku kibiina, bannange, temutusiba, tetuli ku kibiina. Twagala Isima kuba gwe twawa akalulu ye mutuuze, y'omwana omuzaale wa kuno, yatumanyidde ennaku. At least nti oyo yawangula akalulu, naye teyakawangula. Teyawangula, naye atumanyi teyawangula. Musumba bishop, lwe tetuganya musumba, naye ekitiibwa kyonna yafuna. Lwaki lwaki batukakako omuntu kwetwagala? Mama Maria gyali mu Vision for Africa, ajja atujjeko omusajja we. Ffe tetumwagala. Tetumwagala, twalonda omuntu gwe tumanyi, gwe twagala, tamutusibaako okwo kututulugunya. Lwaki atukulemerako? Lwaki batumalako emirembe? Nze mbadde mulokole nga njagala nnyo obulokole, naye kyenalabye, omusajja wa Katonda musumba Hangington nabba akalulu kaffe ak'abatuuze. Nze n'obulokole nabuvuddemu, sikyali mulokole. Ah, twagala buwanguzi, mazima nabwegana. Ebintu ebirala, ffe tumanyi omukulembeze waffe biki byatukolera. Ffe tulina omulonda, si poliisi, si ki, si ki, kubanga ffe tumubeeramu, ffe tumanyi obulungi bwayo, naye tebatuteekako tetumumanyi, si wakuno, yazze buzi nga bamututeekamu. Ate musumba alina obuvunanyizibwa bungi, tajja tusobola. Ki wa ku kitundu. Ffe twagala chairman waki wa ku kitundu, yooli agende ewaabwe Kenya. Agenda afuga ewaabwe. Agende afuga ewaabwe. Tima yawangula akalulu wano n'obululu 350, ate ne balangirira mulala ono, Pastor Newton Mbale. So lwanira kalulu kange, twagala buwagizi. Abantu abo bonna bonna bemulaba, twagala kadibwemu, kadibwemu akalulu kaffe. Tetwagala kukitinga akalulu kaffe ak'omukono, local council 1A. Nze Senvumo Isima, omusajja w'abantu, omusajja w'abantu. Twagala Isima wadde wa 35 ku time ey'okunnangirira ne bakuba amasasi ne bagenda ne balangirira abalala. Ani eyalangirira? Yali Katabira Daniel. Eh, Yalangirira wa? Ne bakuba amasasi. Eh. Batuuka kugombolola ne bagamba bati Ne bateekawo mulala, ne bateekawo Wannington Mbale. Ki ekiddako gwe? So nsaba kalulu kadibwemu, nsaba kadibwemu. Yakudduka, ndowooza kimala yakuddamu kalulu, kuddamu kalulu, ensonga enkulu. Essaawa zino oliira ku nsiko ate Ndiira ku nsiko, banoonya era obwedde omusajja. Waziza musango ki? Bakusinga n'abalala bekwesa eriyo nayo basigaddeyo. Musajja waka wakyamaanyi, ffe ne tuddukayo amanye gamusajja.